abamanyi abogerwako gaabatavunda nga bamaze okufa nabo twagala tutegere ekigambo kino abamanyi bebaliwa kitagazanaabantu naye bwetuba twagala okumanya omumanyi tuteka netumanya abantu bano abasatu bona baga mtulubal erimu abange abantu abo bebaliwa kubanga twagala tumanye bamanyiki bano abatavunda nagenda okukivaako ngaomaze okutegera nti era dala kyekyo kakati bwewetegereza waliwo omumanyi newabawo ne omukenkufu aye newabawo neomutakabanyi abo bonna batekebwako ekitiibwa kimu bonna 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 bamalira kunsonga emu nga bonna bayitibwa bamanyi bonna balina ekitibwa kimu omuntu yenna alafuubana okulaba nga atuuka kunamula entuufu eya shariya era nagyekwatako nagitambulirako nagika enkukamu oyo nno abeera mumanyi natinkula nagenda mubitabo natunuliramu koruani nasokolayo ebyo ebisobola okumutuusa ku kutegeera enamula y'obusiramu oyo abeera mumanyi kakati ekyo okukinyonyola obulungi kyetaaga tutunulira ebintu bino waliwo obulombolombo bwokutakabana obulombolombo bwokutakabana bannaffe bakakensa babutuwa era buli butaano era otegerera kukyomumanyi abaffe twagala twebuuze nti omumanyi ono ateekwa kubeera atya lwaki twagala tuki tukitegere tusobole okubeera nti twawula tuleme kudira mulyango gwabamanyi tuguteekemu buli omu abato abakulu omuntu okubeera nga omuntu ajjakujja atandike okwogera ngaayogera kudini yaala kwekyo kyatayinakokumana era twegendereze nyo mwegendereze nyo bannange kiba kibi nnyo omuntu okuvaayo natandika okwogera ku diini ya allah malilmu lahu bihi kwekyo kyatayinaako kumanya allah subhana wataala yagamba muqurani yekitibwa nagamba nti wala takufu ma laisa laka bihi ilmu togeza noyatula ekyo kyotayinako kumanya ina samua amatu ago golabaago wal absaara namaaso ago wal afuida nomutima omuntu oyo kulunaku luli bigenda kumubuuzibwako nziramu wala takufu ma laisa laka bihi ilmun ina asamua waalbasara wa alfuada kulu ulaika kana anhu masula ebyo byona wuliriza laba erafumitiriza naye ojja kubuzibwa kakati bwetumala okubanga tutegede ekyo tutunulira embeera bbiri era nga zeziyinza okututusa kukwawula oba okututusa kukunyonyola obulombolombo bwotunulira bakakensa mudiini yobusiramu batuwa nebagamba nti obulombolombo obwo buli butaano naye agala mbuitemu era njakkomaawo olwaleero tusoke tutegera omumanyi yaliwa oyo getugenda okwogerako aagenda bwabanga afudde nemumuteka muttaka nga tavunda kakati akalombolombo akasooka omuntu oyo ayogerwako agenda okuyingira mu ttaka ngaamaze okufa naye nga ate tajja kuvunda ateekwa okubeera nga amayi amanyi ekitabo kya allah ne sunna zomubaka muhammad sa h alaihi wasalama naye okumanya okwo kumanyaki okwogerwako so sinti olwokubaakutta ekurani oba yakwata hadithi nyina hadithi ebir mutwe sichebagamba nakwata quran ntambula nayo bona wembandi sichebagamba ba wabuli ecyogerwako yakf an yakuna mutamakinan min istikraji ha minmawadiiha cyetaga omuntu oyo omanyioyoayogerwako nga mutebenkevu ngaasobola okugenda mukuran najayo obujulizi nagenda ne muhadithi nagjayo nga agoberera engeri yonyini entufu eteka ougoberera oyo nno abera mumanyi era kasite abera nga amanyi ebyo nga asobola okujjayo nadala nga bwogenda mubitabo tuyina ebitab saiha ebukhari netubera sahihu muslimu netubera sunan abu dawuda netubera ne sunantirmi netubera ne sunanu nasai netubera ne sunan ibnumaja oyo nabera nga asobola okugenda mubitabo ebyo nasokolayo hadithi nagireta najinyonyola ate nga yamanyi nokumanya ti hadithi eno ekwatagana ne aya gundi nabireta nabinyonyola abantu oyo abera alimu abera mumanyi kakati ekirala ateeku okubeera nga omumanyi oyo asobola okwawula hadithi entuufu nenafu naye bwana abanga aleta mukyaganyiko naleta buleesa enafu nayo nagikubawo nagyesembesa aba akyabulamu aan ensonga eyokusatu an yakuna arifan be masail ijimai ateekokubanga amanyi ensonga ezikwatagana nabamanyi baffe begattira kuki bayawukanira wa ngaebyoabimanyi gundi negondi wano bayawukana kati ate bano wano bacyegattako okwegattako kwabamanyi kwebegatta atekuokubabimanyi natamala galeta nayogera bibye ngaateabamanyi bayina kyebegatirako akalombolombo akakusa an yakuna aliman bilisani larabi kwekubeera nti omuntu oyo amanyi olulimi oluwalabu naye tebagamba kulumanya nti yaluteka ku mwoyo nalumanya nti ag amanyi kwogera bwogezi luwalabu si kyebagamba wala yastrt hfuuh sikukwata luwarabu ninze oluwalabu nalukwata ndwogera a sikyekyo wanama yatamakkan min marifati maani luga nga yatebenkera mukumanya amakulu golulimi olwoluwalabu olwaabu wbabogede batbabagamba kino mukuran ykitibwe natambua kuba yona yaluwalabu naye nga bwabagisoma bwaki asobola okutegera nti wano tulaga wn bagamba kino yaogerwakaalombonekubera nti amanyi ilimu eya fikuhu eyokufumitiriza lwaki kubanga eirimu eyo eyokufumitiriza yensibuko yokulamula kwonna ku nsonga ezikwatagana nobusiramu era kyovaolaba nebwetubatulonda mufuti ateeko okubanga ayina irimu eya fiquhu tutera okulemererwa okutekayo mufuti ngaayina hadithi zokka obanga musajja nga ye yagenda mu nsonga anga yanyikira nnyo mu aqida oyo wa aqida nowa hadithi nga fiquhu tayina tusooka netumuteka ku bbali twagala nnyo omuntu ngaayina fikuhu fiquhu kyeki yeirimu eyokufumitiriza nga bwebakugamba nti singa emese ejja negwa mu pipa yamazzi nenjisangamu obusira mubulamula butya kumazzi ago ngoli alinairimu eyo ngaga nti amazzi engeri ggali nmangi aekaliwoanakanagis kaeuzigonymuzigo gtakiobekit akaao nbakolaat bra era bola okubera neilimu gebaite eyakias okugragrana kasite omuntu aberanga yasoma kiasi nagerageranya oyo aba mulungi nyo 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 era abera mumanyi otekwa okubanga omanyi fikuhu nebikolo bya fikuhu nomanya nti fikuhu erimu munadala akatundu akokakas kubanga fikuhu ono kwekusinziirwa okulamula nenda kuwayo ekyokulabirako ekirala kakati okugeza omukyala abacyala balina embera zaabwe ezawukana ku zabasajja omusajja asaala omwaka gwonna nga talina kyeyekwasiza naye abacyala balina embera ejjawaawo eyoembera eyoejja bwobanga tosomye fikuhu bajiramula batya kakati ekisoka waliwo kyebaita heidh ekyo kimu newabawo kyebayita nifasi ebyo bibiri wabawo kyibayita te istiha kakati ombiaiur muganda ekisoka hei yembera etuka kubacyala buli mwezi ate kyebayita anifas enifasi kyo kyenyini amakulu gakyo kitegeza kuzaala olaba omukyala azaala era mumbera eyo avamu omusayi katyeniwaberawo istihad kakati bweba tasobola kubyawula omenyeka kati omumanyi ate eko okubanga ebyoabyawula nti haibe eina enaku zaayo mumukyala bwavaamu anaaba nakola bw'ati nasaala ate nifasi nti ye okuva mumusayi gwekizadde bwatukula asaala ate istihaa istihara kyebayita ekikulukuto era bakiramula nti omukyala okuva ku lunaku olusoka ayinza okubanga abaddemu heibe naye agenda okulaba nga enaku ze ziyiseemu wuyo wuuyo wuuyo naye bwaweza enaku kumi natano bepa ngaacyali mumbera eyo bamulagira kwesabika naberanga buli swala yesabika nasaala kati eyo irimu etekwa okubanga ekulimu kati akalombalombo akokunankamaze kati naakasembayoakokutano kwekubera nga omuntu oyooyo gwebayita omumanyi anyakuna aliman kwekubera nga mumanyi binasikhu ku aya esangula walmansukhu nesangudwa mukitawo ekyo ekitukuva ecya qurani mulimu aya nga yasangulwamu naye nga twasigala jisoma nga tecyalamula aye newabawo ne mansukhu olaba waliwo aya ejjanga esangula nasikhu waalmansukhu esangula nejyebasangula nga ayi ejja nga esangulawo kati oteka okuba omanyi nti eno bweyajja yeyasangulawo eri ate nomanya neryo esangudwawo ngenda kuwa ekyokulabirako mukusiiba omwezi gwa ramadan allah bweyali asa ayi ezikwatagana nekisiibo yatandikaeno okusooka allah nagamba ngaajja leta ayaze ekisiibo kankuweko weyakowola yagambanmanu nti abangeme abakkiriza kutiba alakm siyamu ate ekyonno nakyo kiresembufunze olwokuba ano sijja kutagulula yo naye alah agamba ntinaban abasiramuam ekiseera kyammwe

nery abo abasobola okusiiba naye nge enjala ebayisa bubi fidiya bajja kuliisa tbajja kuwa omutango tamu miskin kuliisayo miskini omu naye allaambaalaubanawataa olaabweyali akitadde bwatyo kakati bweyakita abasiramu abasinga mukisera ekyo benyigira mukulya kubanga alaba enjala emuyisa bubi naliisa miskiini kati eyo ekitundu ekyo nga bwokiraba kyensomye waala llaina yutikunaho fidya ekitundu ekyo kyasangulwawo ne aya gyenenda okukuletera erimaaso awo nga allah agamba tefamanshahida minkum shahra falyasomu oyo yenna anetoloola najja naddamu nasisinkana omwezi ogwa ramalan falyasumuhu agusiibe tewacyali eri mbeera yakugamba tyanti enjalanze empisa bubi kandiise kati ri eo aya gyensembe zaayo esangulawo eri eyalyetadde abantu baberenga bwagaasbwayagala aliisa natasiiba olwokuba enjala emuyisa bubi kakati ekyo nengezgmba kati omuntu onoomumanyi ateekokuba nga amanyi aya ezisangula nejebasangula kasitatuka kudaala eryo ngafetugamba nti oyo mumanyi kati oyo ayogerwako awo gwetuja okulaba n oba gwetubatulaba mukaseera kano era tumufundikire yoyo ayogerwako nedda katukirabira edala encha oyo yayogerwako nkubulire nekitibwa cye lwaci atuka kudala eryo nebirala inshaallahu taala kambenga mbireta encha neme kuwanvuya nsaba allah subhanahu wataala atuwe okutegera ebigambo bino noubikolerako ate nokubitusa kubalala baberenga babitegera mulajanira owekitibwa allah atuyigiriza ediini yaffe atulungamye mukuba egolokofu atutekemu abo abatalina kuwazibwa wadde okutya olunaku lwali batujjulula allah subhanawataala tumusaba atuwa obwesigwamu namazima era owekitibwa alla tumusaba atuwa obugumikiriza mu buli nsonga yonna tumuwanjagira owekitibwa allah atuwonye ekirwadde ekiyinza okujja okutusanyawo fenna omulundi ogumu owekitibwa al tumusaba ffe abatannabakukola hijja hijja zaffe ezibanga zicyali walaasitusemberezinaffe tubere nga tuzikola ne bannaffe abamala okukola hijja olwokubanga bakomba ku bwomerevu bwa hijja nabo tusaba owekitibwa allah abongereyo hijja endala tumusaba wekitibwa allah atutekemu abo babawadde ne bebaza era atutekemu abo babageseza ne bagumikiriza era atutekemu abo ababasobeza nebenenya tumusaba owekitibwa allah atulunami kubaffe na tuli basobya era tumusaba asasire bakadde baffe nga webatulera nga tucyali bato musaba owekitibwa allah atukubira etoki ku byenfuna byaffe tubifune ate era bitukumire mulajanira owekitibwa allah atutera omukisa mumali yafe mubyambalo byaffe mumibiri gyaffe mu baana baffe mubakadde baffe mubacyala baffe mubaami baffe mumikwano gyaffe mubaliranwa baffe naabo abatukulembera mulajaniro wekitibwa allah atugabirira okumutya akirize emirimu gyaffe atutuse mumaaso genga tulimu abo abasimiddwa atutekemu abo abatagenda kulwa mu bbaliro yaati rwakisimusaba وكما وفق الله برينك وعيد وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.